Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyawaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so bisitule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri abalungamya oba abamanyikiddwa nga The Guardians mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde, nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Nga sinaakubeera nga ntandika, bangi mwebuuza kwagala ye ki. Ebiseera ebisinga ne mutunuulira kwagala ow'omusajja n'omukazi oba obufumbo ne mulowooza nti ekwagala. Kwagala ge mayengo agakola obutonzi bwonna Abaganda gwe muyita lubaale. Lubaale gwe bayita kwagala, atomic structure ekola buli kintu kyonna. Y'ensonga lwaki abaagala nga we muli ne we muyita sitaani ne we muyita ki, abalindira mu kkoona n'abaagalirayo, kubanga era ne mu kizikiza yaaliyo, kubanga bubeera butamanya bwammwe. Ekizikiza si langi, ekizikiza butamanya. Obutamanya nti yeggwe Katonda w'olugendo lwo, n'osinza muganda wo Yesu, n'otamanya nti naye yeezuula, naawe wajja kwezuula nti yeggwe ekkubo era yeggwe mazima era yeggwe bulamu. Kye baayogera ku Yesu ne Muhammadi n'abo bonna be muyita abatukuvu kitudde ku ggwe. Obutamanya bwo bwe bukuleetera obuzibu ne kikutambuliza mu kkubo ly'amaanyi go ge wandikozesezza okunyumirwa obulamu, ne weeteekamu enzikiriza ezitali wamu n'omutima gwo naye ezaakuwandiikibwamu, kubanga ozze ofa emirundi mingi. Ekitambo kyo buli kiseera kizze kikutambuliza mu tterekero eryo ekkadde. So kubanga etterekero ekkadde liwoggana nnyo mu mutwe gwe, ky'olowooza nti y'ensi yo, emmeeme eyo n'etandika okubeera ng'ekozesa ekitambo kyo oba ego yo okubeera nga ewanga ensi yo. Kitegera? So amazima go ge gakufuula ow'eddembe nti oli mwana wa Katonda omulamu, n'abalala bonna bwe batyo bwe bali. Ne bwe babeera batemu, ne bwe babeera baki, ne bwe babeera nga bakola ebintu ebitaliimu nsa, bonna batukuvu. Beerabira bwerabizi kiki kye bali. Kitegera? Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, kwagala y'eddiini yokka gye mulina okubeera nga mugoberera. Kwagala ge mazima gokka ageetaaga okubeera nga muzuula. Kwagala y'ensibuko y'obutonzi eyo gye muyita Katonda gye muzze muyaayaanira. Kwagala ye buli kintu kyonna. Abaagalwa, muyingire mu mazima gano kibasoboseze okusobola okubeera nga mweggyamu byonna ebyokwewunda by'ensi. Mu kkubo eryo kibayamba okufuuka omuwaatwa ogw'amayengo agatuukiridde, era Katonda n'atandika okubeera nga abassaamu amayengo ag'okwagala. Kitikira ebyo byonna ebibateekako olugo okubeera nga muzuula amazima ago gy'emize gy'ekitambo kyammwe, your ego addictions. Abaagalwa, buli we mwefuula nti muli kitambo oba muli mubiri, kibaleetera obuzibu okubeera nga muyingira eri Katonda abatuddemu, era ne mulowooza nti kwagala tasobola kubeera nga alabisibwa eri obulamu bwammwe. Emize egy'ekitambo gye gireeta endaba yammwe eriko ekkomo. Kisekera, kubanga kino kibeetaagisa ng'abaana b'abantu, naye ate kibaleetera okubeera nga mmwe kennyini mweteeka mu makomera ag'ebirowoozo bwammwe, Abaganda mmwe ge muyita amakomera g'obwamusoke, ag'endaba yammwe ne biki bye muyaayaanira mu lugendo lwammwe. Omuntu atambuza obulamu bwe ku kitambo kye oba ku ego atambulira mu mwetooloolo paka waakoowa mu muzannyo gw'aba atambuliramu. Abeera tawa budde kubeera ng'atunuulira ebintu mu ngeri endala, naye engeri gy'azaagitambuzaamu mu bulamu bwe obw'emabega ky'asanga nga era kyaddamu. Y'ensonga lwaki bantu bangi olunaku olwaleero bakola ebintu ebyo ebinyumira ekitambo kyabwe, naye nga tebeeweereza, tebakola ebyo ebiweereza obulongo bwabwe bo. Kitegera, obulongo bwabwe kye bwagalwa bwewalwa, omutima kye gwagala tekiweebwa budde, omwoyo waabwe gwe guyaayaanira bakigaana. Abantu abo y'ensonga lwaki basikaasika obulamu obutawoomesa nnakabulumu mu bulamu bwabwe, ne beesanga nga buli kiseera batambulira mu bulamu obw'okuyaggayaga. Ebintu ebibaleetera okubeera nga muli ba njawulo mu nsi biviira ddala mu mazima gammwe n'okubiruubirirwa ebitali bituufu n'ebikolwa byammwe bye mubeera mukola mu kadde ak'akaakati. Kino kye kibaleetedde okubeera nga buli kiseera emisomo gyammwe buli kiseera mugiposipooninga, buli kiseera mugisindika mu bulamu obuddako, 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 naye kati tekikyasoboka. Tebikyasoboka. Y'ensonga lwaki bantu bangi nnyo n'amawanga mangi gatandise okubeera nga gazuula ebintu mu ngeri mu kadde akampimpi. Kubanga abantu batandise okubeera nga bayingira mu nda yaabwe ne bategeera kiki ekigenda mu maaso mu nda yaabwe, era ne kiyamba okusobola okubeera nga kitindira olugendo lw'obwa kitinda mu lugendo lwabwe. Mu kuteekawo enkyukakyuka eza kitinda oba eziri positive, abaagalwa, kye kibaleetedde okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ze mulaba olunaku olwaleero. Enkyukakyuka ze mubadde temusuubira. Obwakitinda bwammwe bwe butaddewo ebyamagero ebyo bye mubadde mutamanyi nti binaabeerawo. Kino kibaddewo ku lw'okuba nti abantu bangi batandise okubeera nga bava mu kubeera nga bavugibwa ekitambo kyabwe nga bayimusa obulamu bwabwe okubuzza obuggya. Kino kibaddewo kubanga abantu bangi batandise okubeera nga bazuula amazima gaabwe, ekikula kyabwe ekyannamaddala, ne bakkiririza mu mitima gyabwe era ne bagoberera okuyaayaana kw'emitima gyabwe. Kino kibaddewo kubanga abantu bangi nnyo batandise okubeera nga badda mu kuwanga ensi nga bakozesa obululume bwabwe obwakitinda, positive karma, nga bakozesa entegeera yaabwe n'okukyusa obulamu bwabwe buli kadde. Abaagalwa, enzikiriza ey'olulubaale ey'awamu gye mwandiise nga universal religion gye bayita kwagala. Kwagala oyo ali okuyita ku Ssengendo Nattimba nga awanga era ng'atereeza ebintu byonna ebyali byasoba. Kiba kitegeeza nti w'obeera owuliriza oba osoma obubaka buno, kitegeeza nti oli ku lugendo lutuufu. Era nga tukusaba oleme kuwanika, oleme kuwanika eri okukkiriza kwo eri ebirungi, oleme kuwanika eri okukkiriza kwo eri ekitangaala n'obumalirivu obw'eddiini ey'okwagala eyo nga ge mayengo amatukuvu agakutuddemu. Nga newankubadde bangi basobola okubeera nga bayogera bayogera ebikontana ku kwagala oyo gw'okkiririzaamu, era nga bangi bandikuyita omulalu, bangi bandikuleetera embeera ekuleetera amayengo ag'okutya, naye sigala mu mazima go, sigala mu mazima go. Lekeraawo okubeera ng'okkiriza ekitambo igoyo okubeera ng'ekulimba. Gwe kennyini ssa ekitangaala kyo ekinaakutwala mu myaliiro emiggya, kubanga obulamu bwammwe bwe butyo bwe buli, butambulira mu kwagala okutuukiridde. Yeffe abaluŋŋamya abamanyisibwa abamanyikiddwa nga the Guardians of Ascension. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Nnamugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.